Susan walore chamu yitida kwa waka seja akakuru kaku nyuse mviri mtuoka beda mangeyo. Kamu yitamala ya buli lunaku. Yang ama na ye tumusui ngene moga ndisendeze za achibi. Yabba mu Amerika, yabba kuno, abakozi tabasasura, kati omusango ja gusinga kubanga tagulanga ko. Era tayina gwayinza kuleta nti yakugula ng'oli malaya. Just leave a fool to be a fool. Nze nkwagala. Tewebaka. Tobulwatulo nze nkwagala. In fact nkwagala nga malaya. Yesu yatwagala nga bani nga ba malaya. Yatwagala nga bani nga ababbi. Yatwagala nga bani nga abononyi. Ba muchawa ne bagamba naye laba omusajja ono. Akungana ne ba malaya, akungana n'ababbi, akungana n'abawooza, akungana n'abantu ababuli ngeri minene. Ono nabbi muki? Yesu n'agamba bannaye. Kakati mwe bayagala abo. Banyiga nnyo ng'agenze wa Zaakayo. Luka 19 ne bagala abo bwagenze w'omunyazi, ew'omubbi. Zaakayo n'agamba nti bwabaawo gwe nali azaamaanya musasula emirundi ena. Naye ate n'obugagga bange ngenda kugabira abaavu. Njagala kubaako kye nkola. Bassebo ne bannyabo. Let them reject you, don't reject yourself. Abalala beesonyiire ddala boogere. Okutuuka ne balifa. Omusirusiru. Bayibuli egamba ne bw'omusekula sekula mu kinu avaamu nga musiru. Kati senyogo bamitani senyogoli senyogoli ne bw'omusekula sekula mu kinu avaamu nga tategeera bwato bwali. Susan wummula nkwagala n'omutima gwange gwonna, nkwagala n'obulamu bwange bwonna, nkwagala nga bw'oli. Buli kye bakuyita kye kikunjagaza. Nkwagalira ddala. Ate nze mmanyiddwa abammanyi bammanyi. Nze sirina byenkweka mabega. Kye mba ntadde musana kyekyo, kye njogedde kyekyo. Susan nkwagala. Olabika tokitegedde. Noja kitegeera mpola mpola. With the time I will show you that I love you. Owulira ye mbaata yamweganye kati ali mu kifuba kyo. Kubira mukama engalo ez'amaanyi. Webale Yesu. Tiyatwagala lwakubanga tuteredde. Yakomererwa lwa busiru bwaffe. N'akomererwa lwa bwenzi bwaffe. N'akomererwa lwa bubi bwaffe. N'akomererwa olw'obutemu bwaffe. Yakomererwa olw'obunafu bwaffe. Talokolangako balokole. Alokola balina bibi. Ndamu amaanyi ogumu omwoyo. Kyebakuyita si kyakuyita. Kyakuyita ky'obosaako omwoyo. Oli mwana. Oli mwana. Oli mwana. Oli mwana mu nyumba ya Mukama. Baleeta malaya ne bamukasukawo nga bamalaya emirundi 10. Ne bagamba tumukute rubona. Musa atugamba omwezi ng'ono tumukuba amayinja gwewo. Nabagamba tenze nakyuganye ddi. Ate kikolangako y'abaamukuba. Gonna nga gali ga bisiya gagenzi ganyonyogera abawala ku nnyonyi. Buli muntu ekinja yakiteekawo n'adduka. Bwe yagolokoka Yesu n'abuuza nti omukazi tiyaga nti malaaya. Yamuyita atya? Omukazi. Tewali akukubye? Nange sigenda kukuba naye weewala ekkubo lyabwe. Kubanga kebali kuddamu ne bakwatako. Toddangamu by'obadde okola. Ekyo Mukama kyayagala. Kankubuulireyo kino mmalirize. Gwe wayingiddwa omwaka omupya era gwe mupya. Setaani ye mukadde era ne mwaka guno mukadde. Wanji. Setaani tiyakyuse. Tamanyi nakumanya nti wali omwaka omupya. Akyali mubi nga bwe yali.
ataina mukisa kuchusa mutima gwe setani na abawereza abi. Omuwereza wa Katonda yachuka. Omuwereza wa sitani gabu wa muri langa bwabera. Era ne 10 no bajafuna byebogererako. Okwongera okulaga kitabwe yani. Naye mukama fanatero okudda. Mu byonna byonna byokola Katonda akumpere vision book yoyo nagituukirize. Naye teekateeka nti bwajja ekiro kya leero ne bwatusanga kati mu service tugenda nga tetuliko bbala wadde olufunyiro. Okitegere kye ngamba. Kiwandiike mu buli mwaka sitaani yasigala setaani. The devil remains the same. He came to steal, to kill, and to destroy. Bwaba webyononeka, setani yaba asanyuka. Otegerera ku kinti ndi mwana wa setani. Ngosanyuse ngogambe byabagundi bigweredde maziga. Osanyukira omulimo gwa kitaawo.